Chino, chikole rumu mu week, chigenda kubanga chukuyambako eri gwe na aina olususu olufu. Nga tetunnaba kutandika kutabula ingredient eno katusoke tujanjule. Ono nno gwe nkutte mu ngalo oba mu kakebe kange kano sukali, sugar, sukali gwe munywera mu chai. Sukali ono nabagamba nti aina emigaso mingi nnyo mu bulamu bw'omuntu. Sukali ono asobola okuyambako okuzza olususu olwakona, olususu olwafa. Imwe abayina colors ebbiri wano ng'oli mweru ewalala ng'oli muddugavu. Imwe abayina enkovu ezaakona ne ziganira mu face namwe abakyayina embalabe nga zikyali munda. Sukali ono agenda kuyambako okubanga atereeza olususu. Gwena atanaba kubanga osubscribinga, eno yesawa yo okubanga osubscribinga ku YouTube channel ya Feno, kubanga waka gwe tuteekayo mulungi nnyo asobola okuyamba nawe n'oyambako omuntu omulala. Ekigambo subscribe kibeerawo wansi wabula ng'ate waggulu awo wabeerawo akade. Akade ako kakwatemu buli we tuteekayo video gw'ogenda okubanga osooka ogiraba. Katusooke tutabule sukaali ono, then twogere ku biki by'olina okukola ddi lw'olina okumukozesa, emirundi emeka gy'olina okubanga omukozesa kufuna olususu olulungi. Njagala onfunire sukaali muganda wange wonna w'oli, osobola okukozesa brown sugar bw'oba omuyina oba sekyo osobola okukozesa ono sukaali omweru tekirina buzibu. Wabula twetaaga amazzi. Water, amazzi gonna g'oyagala oba ga tap oba gano ag'okunywa. Kwata sukaali wo omuteeke mu kakebeko bwe kati abeeremu. Okwate amazzi opime nga nze bwe ngenda okupima. Twetaaga just obusaanikira bubale kamu bubiri. Twetaaga obusaanikira bubiri bwokka kubanga jjukira dino tuli mu kola ddagala. Twetaaga sukaali ono ameltinge. Bwamala okumeltinga olwo tulyoke tumukozese. Tetwetaaga sukaali ng'afuuse mazzi. Tumwetaaga just okubanga amirunguseemu katono. Bwamaliriza okumirunguka ng'ono wange bw'omulaba, ndowooza omulaba nti anaanuuka. Bwamala okumirunguka, sukaali oyo tandika okubanga omusiiga ku lususu. Zino kristo z'olaba ezirimu nga obuyinja gy'okoma okuzimasaajinga mu mubiri gwo zigenda kuyambako okuggyako olususu olufu lwonna lwonna lubeere nga luvaako. Gy'okoma okubanga weekuuta olususu olufu lwonna lwonna oli mu kulukuuta luveeko lugwe. Bwe lunaamala okugwa muganda wange ogenda kubanga omera olususu olupya. Ate era nga tetukomye okwo, sukaali ono alimu ingredient munda egenda okuyambako okutta bacteria zonna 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 eziri mu skini yo. Nga bwe mbagambye nti weetaaga mutabula bulungi n'abeera ng'afaanagana ng'ono wange. Totabula w'amazzi, tagenda kukolera ky'oyagala. Tabula sukaali ono ng'omutabudde bulungi nnyo ng'agenda kukuyambako ng'akutte bulungi nnyo obeere nga okuuta feesi yo. Osobola okukuuta awo kawoka ewali enkovu eziri stubborn, ewali ebitulututu ebiri very stubborn gwe bye weetaaga okuba nga biva ku skin yo. Eno ingredient gye mbagambye eri very effective, ekolerawo, ekola, yes. Wabula nga tetunaba genda ku conclusion ya video ya Fegoe na atanaba kubanga osubscribinga, jukira nti muganda wange osubwa ebintu bingi nnyo. Jangu obelenga otwegattako subscribinga akagambo wekali. Wabula nga ate akade akali awaguru kagenda kubanga kakuyambako tewerabira kubanga okakwatamu. Kakwatemu buli video gye tunabanga tutaddeyo ogenda kubanga ogiraba mu munnambiro muganda wange egenda kubanga ekuyamba. Jukira tuli ku mission ya kuzigula lususu, mission ya kola skin nungi, mission ya kujamu mbalabe, mission ya kujamu nkofu, mission ya kujamu na makula teka ko nolususu olwafa. Tuliku mission ekendeza enkanyanya, mission ejako ebizigiro kumaso teka ko nolususu olufu. Olususu olufu mwe alina olususu oluvako evu. Byonna tugenda kubanga tubikolako. Ndowooza muganda wange ondaba bwe nfaanana nga maze okuteekako sugar mask wange. Eno remedy gikole lumu mu wiiki ng'oli very free. Bw'omala okuteeka mu remedy eno girekeemu okumala eddakiika 3, then omale onaabemu era ojja kufunawo enjawulo. Katubeere nga tubeerekereza, tukomewo nga tumaze okunaabamu olabe face yaffe bw'egenda okubanga efaanana.
Ndowooza mulaba oluvannyuma lw'okunaabamu sukaali waffe sikini yange bweti bw'efaanana. Nzizeewoko otubalabe waggulu tutuno waneeno ndowooza mutulaba. Nabagambye nti nno sukaali ono w'omala omukozesa n'omuleka n'akalambaliramu agenda kuba nga asika olususu. Ogenda funayoko ku bubalabe obupya ndowooza waneeno mulabawo efunyeewoemu ne wano nfunyeewoemu. Eno nno yeebadde vidiyo yaffe gwona abadde tanaba kuba nga osubscribinga. Olikinga okomentinga wabula teweerabira kadde akadde ako kajja kuba kakujjukiza buli wetuteekayo vidiyo empya tosubwa mwebale nnyo okutwekumirako imbagala nnyo see you in my next video.